mu mulamwa guno kubanga famire ye naye kenyini nga yegasse omu ne famire ye libatandika ekibuga ekyo nga Allah tabaraka wa taala batugamba nti wa idh bawwa'na li ibrahima makana albayt mujukira akaseera we nalagirira Ibrahim ekifo ky'ennyumba makana albayt nyumba ki yategeeza al-Kaaba sagala bintu bya kungattako sagala bintu bya shiriki sagala kungattako kintu kyonna nyumba eno bantu bagimanye naye mu byonna sagala kungattako tuze mabega Nabi Ibrahim alayhi salam bamulagirira mu kifo ekyo waliwo ki yaje kukolawo ki mubimu ku bigezo ebyamaanyi ennyo mu bulamu bw'omwana Adamu ye Allah okumma ezzadde ekigezo kizitowa nnyo ate Allah bawadde ezzadde tebayinza kumanya nti kizitowa alabanga abaana bamutawaanya school fees dwaliro kulya naye ate atabalina yakimanya nti ekyo kyekimu ku bintu by'ebbeeyi Allah okuwa ezzadde era mu bimu ku bigezo Allah byawa omwana Adamu ebizitowa kumumma zadde ate ng'ebigezo ebisinga okuba ebyamaanyi Allah biteka ku bannabbi be kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallama inna ashadda an-nasu bala al-anbiya abantu Allah basinga okuba balaayi be bannabbi inna ashadda an-nasu bala balaayi al-anbiya lwaki basinga okuba ennyo zibalaayi ennene anti nabo imaani zaabwe ziba nnene nabo imaani zaabwe ziba nki nene balaayi Allah zassa ku bannabbi be n'azissa ku ffe tuyinza kugiwona oba ojja kumalira mu nsaasi ng'omuvuddeko dda mubamu ku bannabbi Allah byagezesa ennyo ne zadde nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam yabawo mu ezadde naye ng'emyaka 86 nga ebitabo bimu ebitulaga emyaka 86 talina mwana egyo emyaka mingi abakuze niye ate oluvannyuma yamuwa niye ati yamuwa balenzi yamuwa abaana balenzi era nga bw'osanga famire ezimu Allah bawadde abaana balenzi ne batambula ku nsaasi mubawala kukyusa luzaalo bafune ne ku baana abawala ekyo Allah ekiwa omu ku bannabbi be ate nga ebasinga okwanukula edduwa nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam yamuwa abaana balenzi bokka edduwa ze tezaanukulwa oba alina amazambi mangi ate nabbi Luutu alayhi salam n'amuwa bawala bokka obulamu bwaffe tulina eka mu maka gaffe agago n'agange Allah yali yabitulagadda ku bannabbi be kiba kitegeeza kati olwo gwozitowaki aw yuzawijuhum dhukuranan wa inatha ate waliwo bagabira n'atabika balenzi bawala nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamutabikira wayaj'alu man yasha'u aqima nafuula gwaba yagadde omugumba nga nabbi Yahya alayhi salam nabbi Yahya tiyazala mwana kakati ogenda okwetegereza emitendera gyonna ena giri mu bannabbi gigenda okutuukako gwe nakunkunye edda ng'omanya nti olaba gwatuka kubali abalongoofu abazaala abalenzi nabbi Ibrahim alayhi salam abazaala abawala nabbi Lut alayhi salam byatabikira nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bataawa nga nabbi Yahya alayhi salam era buli omu atudde wano alina wagwa mu categories ezo ennya ya imma yakutabikidde oba kyakuwadde sayidi emu bawala oba balenzi oba kyakummye niyo olaba nabbi omulamba mukola bwatyo olwogwe nga tulina n'obugayavu mu sala tulina obugayavu mu mazambi tulina obugayavu mu byabakyala tulina obugayavu mu mateeka ge
ate nga bannabbi tebaba bagayaavu. Naye nabbi Ibrahimu alayhi salaam yabawo nnyo ofuna omwana mu bufunze. Omwana omuwala yali yajja ewaka okukola ng'azenga maidi, ng'azenga omuddu w'omukyalo ono Saara, mukyala wa nabbi Ibrahimu bamuyitanga Saara. Omuwala yali abeweereza gwe bayitanga Hajara, bamuyitanga Hajara. Kajja kato ne kakulira. Saara n'alaba nga bakaddiye batamuwadde ku ssanyu lya zadde, ne bateesa naye agende omwana ono omuwala oba oli awayinza okuleeta essanyu mu maka gano. Mu bufunze olwamukwatako n'akubawo eddenzi. Ekyali kya nabbi Ibrahimu alayhi salaamu okusanyuka, essanyu lyatalabangako. Nga bumanyi omwami omulundi gwe ogusooka okumanya nti mukyala waafunye olubuto, essanyu liba lingi. Era nga bumanyi omwami omulundi gwasooka okumanya nti naye mu nsi muno afunyeyo ezzadde, essanyu liba lingi. Nga nabbi Ibrahimu alayhi salaamu ali myaka 86-87 tafunangako ku mukyala we namugamba nti nina olubuto wadde omuzaalira. Essanyu limala okuba eringi ewaka nga nabbi Ibrahimu lwava mu ddalasa abuuza abantu babiri, Hajara aluwa ne Ismail. Buli wava mu ddalasa Hajara aluwa ne Ismail, maama n'omwana. Saara n'abuuza, nze kati ndiriddawo nga sikyayogerwako, gana maka gange. Era ng'omuntu wa bulijjo yakwatibwamu embeera ey'obujja nga takyayogerwako. N'alaba nga kiisusse tebajja kunjogera mu maka gange, so nga yaleeta ekirowoozo. N'amutegeeza nti abantu bo bajjeewo wano bateeke ewala, bajja kundeeta omutima omubi, sikyayogerwako mu maka gano. Hajara ye webbeeyi ne Ismail abajjuuzijuuzi, boolabye ejjuuzi, tuvudde emyaka emeka naawe tuyise mu biki? Abantu bajjeewo wano bajja kundeeta omutima ogutali gwa ddiini, egakunnemesa jana. Ibrahimu amugamba kati abo batwale, nze ntwaliwo abantu, gano ge maka gange. Allah n'amulagirira, tuma malayika Jibril alayhi salaam bali Palasitayini, n'amulagirira me Makka ku Kaaba, wewali Kaaba kati. Malayika nijja nemusomera map, ojja kutambula bwoti ne bwoti ne bwoti, ojja kulaba ensozi ennyingi saidi wakati awo, wakati w'ensozi wewagenda okubeera ennyumba ya Mungu. Wakugambye obusa famire eyo. Ye aya egaa nti wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, nalagirira Ibrahimu ekifo ky'ennyumba al-Ka'batul Musharrafa. N'ategeeza mukyala we Hajara, yambala siba buli kyonna ekikyo, enkya tugenda mu maka amapya. Ne basimbula enkeera. Kirabika abanga basajja bagezi mu kusoma mapu. Olugendo lwali luwanvu nnyo, naye yasobola okutuukawo n'agamba nti wano okusinziira ku bibaŋŋambye gwe wano, naye nga tewali kiriwo okuggyako enjazi, omusenyu n'akasana. N'agamba Hajara nti kaakati wano ge makaago amapya. N'amutegeeza tuyise mu ddungu, tetulabye muntu yenna, si nnyumba tiba muliraanwa, si gandi batusanze abantu, oba tulengedde ku faamu z'ebisolo, oba tulengedde ku shamba, oba omuddo, musenyu mayinja. Wano wetugenda okuwangaalira nti Allah bw'atu ayagala. Allahu amaraka bihadha, bino by'oŋŋamba Allah yabikulagidde nti ye. Idhan lan yudayyina, baba nga Allah yagambye tajja tusuulira. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Nabiyullah Ibrahimu alayhi salamu ateekawo famire ye, tewali weema, tewali tenti, tewali nyumba, tewali muti tibatudde wansi wa muyembe. Amusiibula ambuuza olagawa nti nzirayo Palasitayini. Kiki ekimuzze Palasitayini essaawa zino? Omukyalo oli ajja kunyiiga musuliridde, ayinza okuza nagenze n'omukyalo owookubiri.
nina okuddayo nenzibawo. Ezimu ku nsobi ezikolebwa baami ng'afunyeyo omukyalo owokubiri kwe kusuulirira oli n'atijja. Nsobi nnene. Era omwami yenna anaafuna omukyalo owokubiri alina kuba mugezi nnyo ku namba 1 oli. Ono namba 2 ajja muganyirwamu era ajja mufunamu emirembe. Talina kusuulirirwa. Okuziba ennyo gaapu eriwaawo mutima, okuziba ennyo baloonire bwawulira. Naye kasoolekawo gaapu ennene ate neeyita ofunayo mirembe. Anti buli kaseera essimu ebeevuga oluwa abaana balwadde kijjamu ntwale mu ddwaliro batulesewa naye ng'oluusi si balwadde. Nabbi Ibrahimu alayhi salaamu aleka famire awo ewali Kaaba kati nga tewali kiriwo. Bwe yamala okutuuka mu kifo nga tebamulaba n'akyuka n'antunula e Makka n'awanika emikono n'asoma edduwa. Wa idh qaala Ibrahimu rabbi ja'al haadha baladan amina. Nabbi Ibrahimu asaba ayi Allah ekifo kino kifuule nga kiina security aminan, ng'emirembe giri omwo, omuntu tatya kuttibwa tatya kubbibwa. Waruzuqu ahlahu min athamarat, obagabirire ebibala. Edduwa nga bwe yazisaba nakati bwe ziri. Ye Makka ne bw'osula wabbali w'oluguudo kasitemu kati zikulinnye webake ne ssente z'omu nsawo ne laputoopu n'amasimu ag'ebbeeyi. Enkyo ojja kuzukuka weeyongereyo Makka ziyakwatako. Abantu tugenda n'abantu e Makka n'abula ennaku 2 n'omubuuzo badde olyaki nti abantu badde bampa ebyokulya. Abayitawo bwe bati nga bamuwa. Abamu amusanga asibye n'okusiba nti ate bino byonna nti abantu badde babimpa zino apo ezino meloni byonna bijjudde. N'asabira ekibuga eky'edduwa n'atambula n'addayo. Mu bitabo byaffe by'ebyaffe bawanika ti awwal man sakana Makka, omuntu eyasookera ddala okusula mu kibuga Makka yali mukyala. Founder w'ekibuga ekyo mukyala bamitanga Hajara. Yasooka okukisulamu ng'alina omwana we, akaana kato kabebi. Ekibuga ekisinga okuba eky'ebbeeyi mu nsi yonna founder waakyo mukyala. Kati abatakkiriza amateeka ga Allah nga baga nti obusiraamu buzza abakyala emabega. Eyo likodi ani agenda okugikola? Ekibuga ekisinga okuyaayaanirwa ensi yonna abasiraamu n'abatali okuba nga kigendwamu ye Makka. Buli musiraamu gyali yenna yaayana Allah nange nsaba ntuseeko e Makka. Founder waakyo yakitandikawo mukyala. Obusiraamu buzza abakyala emabega. Abasajja baali tebaliyo mu nsi, ekitiibwa Allah n'akiwa omukyala. Ani yasooka okufiirira obusiraamu? Awwalu shahidan fil Islam ye Sumayya. Naye nga bajenera abalwanyi baaliwo, Allah ekitiibwa n'akiwa omukyala. Obusiraamu buzza abakyala wa emabega. Bw'ogenda okwetegereza ebifo byonna eby'ebbeeyi mu busiraamu bituddemu bakyala. Ate likodi ze baakola tezimenyebwa. Tebiringa ebya marathoni. Ono ajja kuba yaddukidde seconds simanyi dakiika 2 ne seconds 3, wajja omwana omulala addukeyo dakiika 2 ne seconds 10, erikodi agimenye. Basooke bawaana eyo, wajja omulala addukeyo dakiika ezi. Ensi yonna yeewuunye, wajjayo omulala. Zino likodi ezisigadde zonna zimenyebwa. Mba mukyawaana ono ne wajja omulala. Ezo tezimenyebwa. Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam addayo mu kibuga eky'e Palestine asinkane mukyala we namba 1 amubudde. Kyakuyiga ki ekiri awo bw'obanga ofunye omukyalo owokubiri, ono namba 1 oteekeddwa omumwa nnyo time n'omubudaabuda kubanga aba afunye ekiwundu mu mutima gwe ekyetaaga care. Akali ate abaami abasinga kye bakola ate n'omubudaabuda ekiwundu kimuluma n'okubudaabuda tewali. Kati n'alyoka mukazi watwakutuuka n'akanyama ne kamubula. Naye nga buli kimu mu nnyumba mwekiri.
ye Haja abuzabuza kati omukazi anjagaza ki byonna mbigula weebiri ennyumba situpangisa ebintu bijjudde mu firiji newaabwe gye yava byaliyo newaabwe gye yava bali tebapangisa waliwo ekyamuleetaawo ekitaaliyo eka wakitaawe kati bannabbi Ibulahimu alese omugole eyakamuwa n'essanyu lya bebi lwatalabangako azeye Palestine. Hajara yali mukyala yakulira mu malungu nga bumanyi nti omuntu lwakulira mu kifo n'embeera zakyazimanya bamulekawo asuzewo ennaku atunulira enkula y'ekitundu temuli munya wadde omusota olw'embeera nti tewali kyakulya wadde ekyokunywa abalekedde entanda ebyokulya n'ebyokunywa batambuze obulamu wayita ekiseera nga yetegereza nnyo najja azuula nti yalaba ekisinde ani amanye ekisinde jala mukono ani amanye ekisinde nga muleyo otakulirako mu kyalo ekkubo eriyitwamu ensolo ekkubo eriyitwamu ensolo ewaffe bagamba ente mwe ziyita kakati bubanga oba tumanyi kisinde oba tokkirizibwa kukola daawa anti mu kukola daawa olina kusooka kutegeera lulimi n'olukenkuka mwogenda ogikolera birukulima oba tojja tuusa message era ni mukama waffe sallallahu alaihi wasallama bamutwala ewa Halima gy'aba yonkera akulire mukyala igulu lulimi mwagenda okukolera daawa kilomita 10 okuva e Makka yakulira yavaayo n'emyaka 4 ayize engero bajjajja bamunyumiza bino nebiri mu kibuga bibeerayo wrestling Formula 1 mipiira gy'abazungu omukyalo ono Hajara yalaba ekisinde neyebuuza nti kiki ekiyita wano ekyo kimu kiba kivaawa kiba kiragawa yali mukyala mugezi yatunulawo bwati nalaba obufu kubanga ali yakulira mu malungu wayita ebbanga entanda egenda eggwawo amazzi tewali ntende tewali kyakulya musana mungi omwana ayagala byakulya yita omubulira ebyo akaabi omukyala agee nti yarabbi nkoze ntya kwe kuyimuka naleka bebi awo ng'alengedde akatunumba ng'alina essuubi nti bwe nniza okulinnya akatunumba ako n'entunula eri nga waliyo abayitayo oba nga bulijjo waliyo abaliraanwa nga sibalabanga ne mbasaba kutuzzi katunumba kalengera kebayita Safa inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima nayolekera akatunumba Safa kasozi tetuyinza kaita kasozi nnyo kubanga katunumba katonotono nyinga bwokalinnyako olengera eri n'atuukayo n'atunula eri nga teri bwe yakyuka ate mumugongo nalengera Marwa Allah kyavudde atugamba nti amazima ddala Safa akatunumba Safa n'akatunumba Marwa kali mu mateeka ga Allah faman hajja albayita omuntu ajja okukola hijja ku nnyumba eyo awe itamara oba umura fala junaha alayhi an yatawafa bihima tavunaanwa okubanga atambula akafaako mirundi 7 Hajara ekyamuwa essuubi nti bwe ngenda katunumba keeri sayidi eri wenza okubayo omuliraanwa oba abayitawo kati ate wansi waliwo ekikko bwe yatukanga mu kikko nga talengera mwana n'asaayirira okusaayirira aba sports bakita trot kubanga okudduka naye nga tekuli wakati w'okutambula abaka trot katono bwe kati bwe yatuuka eri e Marwa nga talina kyalaba n'alowooza nti akamuseera kemmaze nga nzize eno eri ku Safa sayidi eri wayinza kuba wali abayitayo nadda era n'alowooza n'eri n'addayo n'akikola emirundi 7 naye nga wakati awo waliwo troti okusaayirira Haruwala yakikola emirundi 7 n'akoowa yatandika enjala emuluma n'ennyonta kati byeyongedde buki omwana ayaziirana akaaba
asiita ebigere yeeyongedde okukaaba n'akumwewali omwana we essubi limuweddemu. Ebitabo bitulaga nti omwana wano yali asiita mu musenyu wano ng'agenda asenda omusenyu ajja abomola ensulo. Obwedda amazzi ganoonyeza eri ne gyagasuubira omwana we yadde amuzazise we gali. Omusenyu ogumanyi teguli nga ttaka lino eryaffe nti liguma nnyo. Omusenyu ne bw'okulaba oti gutambula ne guvaawo. Yaga nti obwedda amazzi ate gali wano. Ya Allah kwayisiza ekigambo zamuzamu kuŋŋaana zamuzamu kuŋŋaana kubanga gali gavaayo nga gatambula butambuzi nga tegalina formula kwe gatambulira nga tasobola ganywa. N'akola ebbibiro bw'ati ebbali n'akolawo embeera y'oluzzi. Naawe omwana n'amuyiira ebbugumu ne liwona otulo ne tumutwala omwana. Engeri obwedda gyakozesa amaanyi mu kukaaba akooye. N'anywa ne yeeyiira n'agamba nti alhamdulillah Allah ffe tayinza tulekerera atuwadde amazzi ajja kuleeta ekyokulya. Ziba teziribuusa obwedda baanoonya abayita mu kisinde kiri ne batuuka. Baabanga basuubuzi batambulira mu caravan abasuba mu 8 balina emmaali balina ensolo balina ebyokulwanyisa balina ebyokulya tebalina mazzi nga bakooye baweddemu obulamu bwabwe bubulako mazzi nga n'ensolo ziganye batwala bazivudde kubatambuza bigere kubanga n'ensolo ennyo tegiruma ekooye. Wabula waliyo akafo gye basuubira amazzi bagenda kugumiikiriza paka wanatuuke wali amazzi awo bulijjo bwe bayita bakimanyi nti waliwo ttondo lya tuzzi. Bagenda okugira bati nti owange waliwo amazzi waliwo omukyala alina omwana bali mu ka distance agatumeyo abantu babiri batugambire ku mukyala tuwe ku mazzi nga tufa. Ne kuvaako abaami babiri ne bagendayo ye bali nnyabo baali basebo genda giti eyo tuli bulungi embeera eri etya bwe tutyo. Ng'embuuza y'abantu wetera okuba mu nsi yaabwe gumala gatumera muntu mulamulamusa ne bamwanjulira ensonga yaabwe n'abagaa nti amazzi sigalinaako buzibu alina ekyokulya oteeka wano noonywa amazzi butter trade teeka wano kyonna kyolina oba muwogo oba lumonde oba nsujju oteeka walinywa. Ne basanyuka ne bategeeza bannaabwe. Bamala okunywa bonna baweddeyo ng'emmere ejjudde bweti. Nti ate ensolo tezinnanywa muddeyo mumusabe. Aga nti ate ensolo nti nazo muziweere. Bagenda okuggwayo nga sitookinze. Eno ensolo zifukumukula mazzi wano ebyokulya biri wali ekiddako kiki mwana kukula. Kati ate abo abantu abaavaawo esooka banywa ku mazzi nga tebaganywangako bwekya bakula bamu abasajja bakulu bazeyi. Amazzi g'omu ddungu gabamu omunnyo webasooka okunywa ku mazzi agataliimu munnyo. Maun adbu mazzi mawoomu. Nekifuuka kyatteeka ku basuubuzi abo tuba tugenda mutegekeewo emmere gye munaaba omukyalo oli mu ddungu n'atuwa amazzi. Ngaera bwomanyi ku olwo waliwo bali tebalina mune n'amuwola omuwogo ndeeta byakulabirako sigaye nti balina muwogo ne lumonde naye balina varieties. Waisiina lwaki tompozeeyo nja kuddiza. Ekyavaamu abantu batandika okusenguka ensolo tezirina mazzi balunda nsolo bajje bapaakinga awo ensolo zifunenga amazzi. Notenga okufunika ku bantu oli alunda mbuzi azze asenzaawo amazzi agajja wano olutufunye amata ku kyalo. Ababazzi bazze tutandise okufuna ebitanda n'entebe. Abasasa abaweesa ebyuma abasuubuzi. Naye ng'omuntu asavinga amazzi ali ogu tayagala wadde 10 ng'oteeka wali ekyokulya n'osena amazzi n'ogenda era nga ye akira ku luzzi n'atuula. Ekibuga
ne kasuka kafuka akaalo akatawuni ne kigenda nga kikula. Kuliko abakyalo obwana buzanya mupiira abagenza okulunda ababadde bali nga omanya akaalo katandika okuba. Kuliko n'abakulukulu kati gundi yakulira ekyalo. Ebimu ku byewuunyisa Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salamu kyamutwalira emyaka 14 okuddayo okujjaawo. Emyaka 10 era mu bantu abajja okusenga kuba Nabbi Ismaila bwe yakulamu abamu abali bazze ku kyala balunda embuzi abamu nga bagaggamu ne bamuwa omulimu gw'okulunda embuzi zaabwe nga yazirunda kubanga bannabbi ba Allah bonna baalundanga embuzi n'endiga. Lwaki kulunda mbuzi na ndiga? Oyiga ebintu bingi mu bulamu ebigenda okugasa mu bulamu bw'omu maaso mu kulunda ensolo ezo. Naye Ismaila n'awasa omukyala emyaka 14. Bamala okuwasa omukyala ng'ebyokulunda birimu akasente katono n'asala n'adda mu busuubuzi. Agamba nti ogwo omulimu tugujja kunsula kuyimirizawo famire yange. N'afuna emikwano egigenda okusibula eyo ewala natenga okugenda okusubula. Kati Nabbi Ibrahimu agamba mukyala we Saara kangende ndabe ku bantu bange. 14 years naje kutuuka e Makka nga lw'ottawuni. Abange noonya omukyala gwe yatagone situmumanyi asanze obuwana obuzannya omukyala bwani wati tetumuwulyangako bamanyi mukyala wa ku Luzzi gwayogera amannya gani agamanyi. Osanga omukyala gwe wasoma naye ku ssomero n'oyogera amannya ge bamukulaga ku kyalo bamuyita Mama Hafisa. Agage ge wasoma naye mu class tiri agakola ki paka bo baga nti omukyala oliwo ku Luzzi bamuyitaani ezo kuba omusajja ono muzeeyi gwanoonya noga nti genda ku Luzzi kyateyewa nti kirira bwoti ne bwoti ne bwoti. Yasanga omukyala atudda Hajara namwaniriza bba nambuza omwana aluwa. Omwana yawasa alina gy'asula gy'apangisa namulagirirayo n'atuukawo nga yagenze kusuubula. Yali musajja mukadde mulungi enkanyanya kati ogatte envi mu nviiri enzirugavu n'obukadde n'okuddugala mu ddungu ng'ajja. Omwana omuwala muka mwana yagamba nti atono date anjagaza ki? Yamira buyimirizi mu mulyango. Muzeeyi kiki? Balo gyali yagenze kusuubula ate balwayo. Waliwo enjogero lijjayogera nga akulaga nti akugoba nviira nti balwayo nnyo tajja kudda kati. Embeera mugisanga mutya? Obulamu buzibu nnyo ekifuna ekyokulya lutalo lususula njala ofuna akagoye k'okwambala lutalo n'asumulula. Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salamu bwe yali amuvira n'amugamba nti balo bwakomawo mugambe omuziziko gw'omwango ogwo agukyuse ojirujja bakuba. Bwe yadda mu bufunze n'amwaniriza mukyala we n'ambuulira omusajja omukadde yajja ne bye yamugamba ng'ekyewuunyisa Nabbi Ismaila talaba ku kitaawe naye nga bawuliziganya mu lulimi kubanga bonna bannabbi. Yamugamba nti taata wange oyo yadde kitange sezaalawo eyo yenneeyisa gye wayisiza gyali wamuyimiriza mu mulyango. Ekyo kimu. Ekyokubiri yaŋŋamye enkugobe tozibira byamawaka era yamugoberawo. Era tuyigamu ekyokuyiga nti abafumbo sezaala avudde ku buko avudde no gyewawasa avudde oba nazaala tumubuulira ati ate landoli atuli bubi omanyi no takyakola mutabani wo kakati bamugoba ku mulimo sirikako. Naddala abakyala buli kamu n'akatottola nga basula enjala sirika gumako nnyabo tewajja kuliisa bijanjalo mpiso wano mu duniya. Gumiikirize. Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam yalaba nga omukyalo ono si yalina okufumbira nabbi wa Allah. Neneeyisa eyo biringa byabasawo. Omusawo bw'abiwandika gwe bisoma naye twale wa munne agira bugizi bwati ng'asikayo ddagala nakola ki? Ne Nabbi Ismaila alayhi salam bwe bamubuuliza enjogera z'oli yamanya kyezitegeeza.
so sinti nga sibitegedde bulungi. Ba anbiya alayhi salam baba ne terminologies zaabwe zibakozesa nti bagira bwati ategeeza kino, gira bwati ategeeza kino. Nafuna omukyalo w'okubiri tetunnasala mwana. Nafuna omukyalo w'okubiri najja ngira taliiwo naye ng'omukyala wa ddiini. Yaniriza musajja mukulu, mwadde akakeeka, mwadde otuzzi, mwadde ku ntende, amubuuzizo balo gyali baze yagenda kusuubulamu naye oyinza omulindamu tebajja kulwayo nnyo, embeera mugisanga mutya, alhamdulillah Allah akyatuwadde obulamu, tewali watuluma, tumwebaza. So nga waliwo embeera enkakanya kwe waka. Namugamba nti bwakomawo mugambe nti omuzisiko gw'omwango guno agongera ogunyweza mulungi. Era bwe yadda n'abimugamba namugamba nti yadde kitange yaŋŋambye nkongeremu empisa ojja kufumba. Yadda gwakusatu n'alyoka amusangawo nga bwe tugenda okulaba nga tumaze okwaziina inshallah taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'd. Omulamwa gwaffe ogw'olwaleero ensibuko ya Makka tugirabye ng'etandikiddwa mukyala ne bagenda nga bamwegattako mpola. Omulundi ogwokusatu Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam oyajjira n'asangawo mutabani nga teyagenze kusuubula, ng'ekimuleeta bulijjo kumubuulira kirooto kye, inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara. Buli we neebaka ndoota nkusala mutabani, buli we neebaka ekiro ndoota nkusala, olaba otya? Naye teweerabira nti okuloota kw'abannabbi si kwe kwaffe okw'okulogootana ogwayo mu kinnya ate bakugoba ate magulu geesibye ate olwoto olina ssente nnyingi kyokka tewali wadde 10. Bali bannabbi baloota buba bubaka, be baloota bo buba bubaka. Ebyokuyiga ebiri mu Kristo bwe twakakoma wokka awo nkuyanja, ebyokuyiga ebiri awo mulimu enkolagana wakati w'omukyala nebba, ne wabawo enkolagana wakati w'abakyala bo nga basusse mu omu. Buli basukka mu omu olina nnyo okuba omugezi ku mukyala asooka, nga Nabbi Ibrahimu alayhi salamu bw'atulaze. Wabula Nabbi Ibrahimu byakola byonna bwalinga bubaka kuva wa Allah. Waliwo omwami yalekawo famire n'agenda e Juba n'akufulawo empuliziganya, tewali kyakulya, landlord atabuse. Bwe bamugambako nga wayise emyaka 3 akomyewo n'abuga nti Nabbi Ibrahimu yabalekawo 14. Kale ate nze 3 gyokka. Oli yali nabbi wa Allah era yali akolera ku biragiro. Ekyokubiri, emikolo gyaffe egya hijja 90% famire ya Nabbi Ibrahimu alayhi salam. Safa ne Marwa, mukyala wa Nabbi Ibrahimu Hajara yali atetenkanya bulamu alabe banafuna batya ekyokulya n'ekyokunywa. Awo tugendawo emirundi 7 naye wakamula. Safa ne Marwa era kyovala nze nkuliza nnyo abavubuka, Allah bakuwadde kasente, genda okole hijja ng'okyalinamu embavu, kubanga ekisooka olubeerera Safa ne Marwa otuukawo okooye.
kubanga ebiseera ebisinga gwe mukolo ogusembayo kati watambudde dda era abantu bangi ku Safa ne Marwa basaba akaseera naye ng'ebuwalabu akaseera bakalimawo tuli fenna amazzi ga Zamzam Allah agatuwa agayisa ku famire eyo amazzi aga Zamzam kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallama annahu qala ma Zamzam lima shuriba la amazzi ga Zamzam kyoganywera Allah kyakuwa kyoganywera Allah kyakola ki kyomusaba n'onywa kyakuwa amazzi agasinga okuba ag'ebbeeyi mu nsi yonna agajjudde baraka nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwayogera amazzi aga Zamzam bw'oganywa twagasomesako wano Zamzam yekka oyinza obuteetaaga kulya nnyo kiryawo kubanga go gennyini muli munda mulimu ekiriisa Allah bwe yagakola abazungu bagakubako ekifuba kubanga Makka ku Kaaba weeri wali mu kikko n'oluzzi lwa Zamzam luli mu kikko kyokka eno ku nsozi wali abatuuze ne zikaabuyonjo kati ng'omuzungu agamba nti kisoboka kitya okubanga oluzzi lwe mujjako amazzi luli mu kikko ngeno waliyo zikaabuyonjo ku nsozi amazzi makyafu ne bagasena ne bakola samples ne batwalako ewaabwe mbazungu ne bagakebera nga tewali mazzi gayinza gavuganya mu buyonjo bo bennyini abajeemu ne bafulumya nti aga amazzi ge gakyasinza okuba ne minerals ez'ebbeeyi ezizimba obulamu bw'omwana Adamu n'okujjanjaba endwadde ebyaliwo ku mulembe gwa Kabaka Faisal Allah musaasire rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a bwe bali batandise omunyenyanya mbu anywesa abantu amazzi amakyafu nabagamba mujje mugakebe era amazzi tuganywa galiko ebigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadde bajeemu bamuliza results nti kituufu agamazzi muganywe tegalina kigambo Faisal Allah musaasire ate era bennyini ne bamutta bamukuba amasasi Allah musaasire mu lubiri lwe kakati ne tuyigamu nti Zamzam tumufunye nga Allah yasiza ku famire ya Ibrahim alayhi salam era ne yitulaga mu maaso ojja kulaba okuba ebiwagi olaba okusala ebisolo mu hijja n'emikolo emirala nga tujja okugiraba ojja kusaba leero tukome wano tumaze okufuna entandikwa y'ekibuga Makka omukyala akiguddewo batandise okumwegattako ne gye buli eno bakyamwegattako bakyayingira ekibuga kye tebakulimbanga olunaku lwonna nti waliyo ekibuga ekigenda okubeera ekyebbeeyi singa Makka paka ensi kusaanawo tekibangawo tekiriiwo era tekigenda kubaayo ekibuga ekigenda okujja kisinga ebbeeyi ekibuga Makka era tulaba bamanyi batukubiriza bano bagenda London America Japan bobanga wagenda e Makka kati ne bukya kumakya n'ogenda e Japan bodda tonyumya Japan olina kunyumya Makka kubanga watuuka dda mu kibuga ekyebbeeyi kati Japan onyumyamu ki bw'oba okyagala okunyumya ebibuga ebyo Japan Manchester Paris sooka ogendeeyo nga tonnagenda Makka awo jangu tunyumize nalabye London ekanankani enguudo zibuka zinazo kakati bali abasajja bazimba kasi chaka kutanda n'ogenda e Makka bwe papa ebisigadde obugenzi mu byalo wena kunyumya Makka kakati onyumyeyo kiki kye walabyeyo ekyebbeeyi ekisinga ebiriwa ewali Baitullahi al-Haram fihi ayatin bayinat maqamu Ibrahim waliyo obubonero obw'olwato obukukunavu nga Nabi Ibrahim yayimirira kujja kulaba olabe rukunul yaman olabe hajarul aswad olabe Safa ne Marwa olungo tunyumiza ki bulaba bakyala bali obukunya abo ebirabo by'omwenge era babinyumya mu bantu Allah amaze kutuusa mu kibuga ekyebbeeyi ate ogenze mu birala onyumya Johannesburg khalas bw'oba okyagala kunyumya ebyo gendayo nga tonnagenda Makka naye kasi ogenda e Makka ne boddayo genda mu bibuga ebisigadde ng'oluvayo bakubuuza nti olabye ki Johannesburg ku Kaaba nalabako omulyango gwa gold kubanga oluggi lwa Kaaba lwa zaabu oluggi olugala ku Kaaba ekyo kimala ebyo bimanyiize
Johannesburg ogenda kunyumyayo ki nga waliko e Makka obuseegu oba beach oba okutamiira oba abatamiivu okubagana eŋŋu. Barakallahu fikum. Katugendeko mu bibuuzo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is it true to fast 3 days in every month which are not white days? الأيام الأبيض الأيام البيض ennaku enjeru waliwo obujulizi obulaga tisobola okusiba mu 11 ne 12 n'eryokusatu weebuli nga mu hadithi ya Abi Hurayra nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti nga awsani khalili bi 3 mukwano gwange sallallahu alaihi wasallam yannamira ebintu bisatu mu byo fadhakara minha wa an asuma 3 ayyam min kulli shahr au kama qala radiyallahu anhu. Buli mwezi sibengamu ennaku 3 naye ati waliwo obujulizi obukhassasa obwawula nti ennaku enjeru 13, 14, 15 naye ate obwe businga obunywevu ku lwaki ennaku z'omwezi 13, 14, 15 omwezi guba gwaka nnyo era ng'ekigendererwa tusibe ku nnaku ezo enjala etulume n'ennyonta oba oliawo Allah n'atunazaako amazambi ne tutukula ng'ennaku ezo mu kifo ky'okuddugala ziba zitukula ekiro fenna ennaku ekyazituumisa enjeru omwezi gwaka nnyo ne buba nga butukuvu ekiro naffe Allah tutukuzeeko amazambi tufane ebiro ebyo. Era kyobola waliwo nedduwa endala nti waghsiluhum bilmaai wathalji walbardi. Ayi Allah era tunaaze n'amazzi n'omuzira ne snow gwe muzira guba gwa white nnyo amakulu tutukule nga tulina zambi nga snow abafaanana ge makulu ameekusifu. Bw'olaba kamera nga bakola zinsi z'ababa amagulu meeru nga bali mu snow olaba ensi yonna ekola ki white mwereere etukula. Ati Allah tusaba tunaazeeko amazambi n'amazzi n'omuzira ffenna tutukule nga bw'olaba omuzira mu nsi ezo ezikwata omuzira bw'aba white mwereere tekuba kukaddugala nako kale era kyekigendera mu nnaku enjeru. Allah oba oli awo ayinza otusiima n'atunaazaako amazambi gaffe mu njala ey'ennaku ezo 3 ne tutukula ng'ennaku ezo 3 kyekigendererwa mu nnaku ezo 3 13 lubadde lwa leero 14 enkya leero mu mwezi guno ogwa Dhulqaada ezikutte bwe zityo ne 15 byawunehi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwe neerabira okunaaba janaba ku makya ng'ate wenkolera tewali wennaabira nzikirizibwa obutasaala esswala zonna n'enziriwa nga nzizeeyo eka. Ekyobutasaala tekiriyo. Owekitiibwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa kana amirul mu'minina anzak mu kaseera ku yali akulembera umma eno yasaza salati subuhi ng'alina janabba nga yeerabidde ati nga bumanyi abo abasajja baali nga bantu bazikaali n'asigala mu muzikiti n'asoma azikaali ne ziwanvuwa nnyo kati baali nga bantu bakwambala nnyo enkutu abantu baaweze dda muzikiti alimu yekka kati aba wenjula enkutu ye nalaba obuufu ku bisambi bye obulaga nti alina janabba teyaginaabye. Muli bantu bakulu obuufu osobola obutegeera nga bwakaliddeko naga nti kabiritu nzeeyuse kabiritu nkuze sallaitu binnaasi wa ana ala janaba ninsaaza abantu nga nina janabba naye ng'enjuba yayasedda naddayo kanaana ba janabba naddamu salaati subuhi
kyakuyiga ki ekiri awo abantu bayita nti abange nabasazza jjanaba mukomewo kubanga bo lwaki banti bo bayite balina jjanaba swala yabali nki ntuufu kati yono yaliko obuzibu bo bayite baddamu era mulimu obujulizi obulaga nti imaamu asobola otusaaza naye ngaeyiye enfu ate ezaffe nga ntuufu kati nga ba Uthman ibn Affan radiyallahu anhu abategeera ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamanya eyiye enki nfu n'agiddamu. Ekyokubiri ogamba nti neerabidde ekisooka okwerabira kisoboka bwontuka ku mulimu nemmanya tetenkanya onaabe ebirala ngo bitetenkanya n'oyitamu otunira omuvubuka omusala gwafuna ne expenses ze zakozesa omwezi nga omusala temulina makulu naye nga waali lwaki akozesa amagezi tetenkanya onaabe ku mulembe guno tuyinza tugamba nti tulina wakunaabira kwata akapiki oddeyeeka onaabe kwata akapiki oddeyeeka onaabe webiba bigaanidde ddala n'otetenkanya byonna ne bigaana saala funa wuzu eno osaale naye janabbu okyagirina so si nti oziterekeze etuume tetugatta swala zisukka 2 tukuma ku swala mmeka 2 ate era 2 zetugatta ezakkirizibwa ez'oluganda nga dhuhuri ne asiri ezo bwe zitambula magaribi ne isha so si asiri ne magaribi kulwaki anti asiri ya misana ate magaribi ya kiro eswala ez'emisana tebazisala kiro kizira kiri haramu tekikkirizibwa amateeka ga sharia okukwata eswala ez'ekiro n'ozisala emisana oba ez'emisana n'ozisala ekiro ez'emisana zaddi za misana n'ez'ekiro zaddi tetugatta swala zisukka mmeka فإن حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا مكمن نيو بسيرة بالصلاة نيو الله يتقام بمبقرة ندل الصلاة ياسري وخص الذكر بالعصر الله ينقل الصلاة ياسري مزونتا ناجي كونا كوكولواتي النام بالنيني جيغا يالي negenda magaribi ng'ategwa naggomola yifula bize ku dduuka kaka ne bazi magaribi nanga kamali magaribi nsala asiri eyo ya misana tegenda mu kiro asiri tebagigatta ku magaribi enasigale era natugamba nti bw'olaba asiri enegenda mu magaribi farijalan gisale ng'otambuza ebigere ng'oli mu kuba otambula bwoti n'osaala bw'oba okakasa nti mu butuufu tolina kafo wa kusaalira aswiri biganye mudduka muli mu lutalo bw'oyimirira bajja kukusanga farijalan saala ng'otambula awurukubaana oba ng'oli mu kyebagalo naye nga aswiri tegenzebwa magaribi saala mu mbeera yonna yeeveewo era bwe tugambira nti ddi wensalira mu mmotoka bw'olaba ng'eswala ez'ekiro zigenda mu misana oba ez'emisana zigenda ekiro salira mu mmotoka tojjulula swala ddi wensalira mu mmotoka ku ntebe bw'olaba ng'eswala ez'ekiro sinasala subuhi baasi etolontoka oli omusajja agayo amayirungi omugamba nti mirya tusaale ebimu byavuma gwe obimanyi genda ogula ebbaasi eyiyo niyakojjaabo anti mu baganda abakojja babagala nnyo abaana babanyinaabo amutirayo nyakabeera oba yakojjaawe ejja kuyimirira salira mu baasi ekyokubiri ddi wetusalira mu mmotoka kasita zizuwere zisukke ngaolaba zigenda mu 3 kubanga tetugatta swala 3 tukuma kwaizi sinasala dhuhuri naswiri mbuziza kondakita ng'etutuka saa 2 za kiro sala dhuhuri naswiri ziveewo ku ntebe awo zisale ziveewo so si kasita tutuka 2 magribi ijja kuba neisha osala 4 walunna abatabu abakambwe ali asala ezi nefuka talawuya kati ezine ezisembe eno abatakyategeera byasala kubanga asala za wiiki ajinza ogw'eddalo
obwongo bwobulabu bukutemya bwoti bwobujjayo bwoti bwobuzaayo kutamuluka siutuuza nti ziri ezisembayo watukyasaala obuli muzannyo buzannyo tukuma kusola 2 bwobanga olina janabba tetenkanya olaba noba olina janabba nga tewali mazzi era ojja kusaala naye togeza kutereka sola nti nja zisaala eka nga nzizeyo bweba biganyo yokunaba janabba funa wuzo ey'amazzi ya bulijjo osaale naye wonoofuna woonaabira ojja kuddamu onaabe janabba naye toli wa sola zo ziba zagenze toli wa kiki sola ekisembayisebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omugagga eyeebaza n'omwavu agumiikiriza ani asinga obulungi okuva mu bujulizi mu Qur'ani ne sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Omugagga eyeebaza n'omwavu agumiikiriza ani asinga obulungi okuva mu bujulizi mu Qur'ani ne hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah tugamba mu Qur'an la in shakartum la azidannakum wa qala ba'd as-salaf bishukri tadumu an-ni'am. Okwebaza kw'omugagga Allah akoonyeko mu Qur'an, bwe munaneebaza nja kubongera. Amakulu Allah kuwadde ssente fuse mugagga omwebaza. Era abamanyi batugamba nti gy'okumya okwebaza Allah ebyengera abikulekera, buli omwebaza abikulekera. Naye kalumanywera ali mu kantu ako beebaza batya ekyengera? Ekyengera okukyebaza kizimbibwa ku mpagi 3. Empagi esookera ddala era etulema yeruwa nisbatu neema ila almun'imi. Ekyengera kize kwe yakikuwa. So sinzo olaba ina diguli ndi mugezi tola nkoze zonna ssente ndi mukujjukujju ndi mugezi nnyo kati olaba ssente zennina wali abalina diguli ezikusinga naye tabibawanga, wali abagezi abakujjukujju abakusinga tebalina ssente ezo. Kakasa nti bino ebyengera Allah asalawo obusazi n'abikola ki? N'abimpa. So si magezi gange. Era bwoga nti ebyo innama utituhu ala ilmin indi nga Qaruna, ebyo gali magezi gange, irimu yange, okujjukujju bange nenkola ssente ezo zonna. Oba twebaza kyengera mu mpagi 3 ezivuga okwebaza ekyengera, esookera ddala ekyengera kakasa nti Allah asazeewo obusazi kikola ki? Oza gwe osinga bagezi mu nsi muno, gwe n'eddiguli ennyingi ennyo, gwe osinga okwerumya n'otereka n'osevinga mu banka, gwe owaliyo abakusinga okusevinga tebabifunanga. Eyo empagi number 1 etugiyisaako nnyo amaaso, gwe gyonyumyeko n'abagagga. Kakati awo nentandika okusevinga nembera mugezi nensinga ku bano olaba bakanula bukanuzi maaso, kakati nankani avumye banne. Empagi ey'okubiri mu kwebaza ekyengera istimaalu neema bima yarda arrabbu, okwesa ekyengera ekyo mu ebyo Allah byayagala. Allah akuwadde maali erina kulabikira mu byayagala. So si gwe promoting abayimbi, gwe promoting obwala obuyimbi obukunamira eduniya yonna, gwe promoting ebivulu abantu bagenda okusula banywe batamiire, ebyo webityo. Olite Sheikh omuyangamba nti babasondeddisa mu muzikiti omugaka naye yabegattamu kyokka nga ina capacity ati okuligula obwogu yammeka nti yankaaga ndeseko 7 kale wabulayo 5 nga atasobola digula. Sate batoka okulanga ebivulu agula tiketi z'abantu 10 omu, buli tiketi ya $5 okukozesa ekyengera mu ebyo Allah byayagala. Awo nno wazibu nnyo era ewakulembera okulaga nti twebaza byengera. Ekyengera ky'amaaso kitunule ku Allah byayagala. Buli kitumira ku byatayagala bati webaziza kyengero obanga mubuuza wampagaaki nze nakutuma ogampe
ekyengera ky'amatu gawulire Allah byayagala bwe gawulire byatayagala oba owakanyiza ekyengera ky'amatu ekyengera ky'emikono engalo zino zikwata ku biiki zandikute ku Allah byayagala buli okwata ku byatayagala oyanjaza amagolo mu bifo by'abakyala kubanga mbuuza nti lwaki tonzijako ngalo zino bazitwala nzagala nnyo ekyengera ky'amagulu gatambule gagende Allah wakola ki n'ebyengera ebirala byonna so Allah tabaraka tuwe okubanga twebaza ebyengera n'empagi ey'okusatu efuga okwebaza ekyengera kwe kuba nti oyatula ayi Allah nkwebaza okumpa ekyengera gundi si magezi gange si kagezi munnyo sikeera nnyo mbu nkeera nnyo nengenda ku mulimu bwakya buki ku makya n'okimpa nkyebaza kadhalika najizi man shakara Allah ng'atumiza mu Qur'an ku bantu ba Nabi Lut alayhi salam bwentyo bwensasula banneebaza bwentyo bwensasula kadhalika najizi man shakara kubanga abantu ba Nabi Lut alayhi salam bazikirira kiro illa ala lutin okujjako abali bamukkiririzaamu najjaynahum bisahar mukaseera k'okulya ddaako baali batunula tebebaka baali batunula mu kaseera ako ate ebibonezo byajjira buli yali mutulo ye yafa Allah natugamba nti kadhalika najizi man shakara bwentyo bwensasula banneebaza nakati omugagga ono agenda okwebaza ekyengera ezo empagi esatu zirina okulabika mu buli kyengera Allah kyakuwadde bw'ojjako empagi emu oba tewebazizza egi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ensonga ezo azireeta mu kitaabu Tawhid ne mufti aliko mufti wa Saudi Arabia bwe tutamanyi ate nga tuli basomi ba elimu Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh Muzibe aliko kati kuba mufti ya Saudi Arabia nanyonyola ensonga ezo era mu kitabo kya Tawhid ng'alaga nti ezo ensonga esatu empagi esatu ze zifuga okwebaza kyonna Allah kyabakuwadde kalumanywera waali ebiseera ebisinga omwanadamu alowooza ali mugezi asukumye ku bano ekyokubiri n'atakimanya nti ekyengera emmoloka eyo Allah gyakuwadde erina kulabika nnyo ngenda mu ddalasa salaatul jamaa erina kulabika ekyokusatu kyenza okulabikamu kunoonya riziki kubanga nakyo yakikkiriza naye emmoloka y'omuvubuka erabika ayiga bakyala waliwo omwana gwe nalabyeyo ng'aweereza emmere mu restaurant kati gyendaga ndakuddamu mwetegereze bulungi nalabye ayaka nnyo ye emmoloka ze bwazivuga bagenda kuwerekera mmoloka za mpaka ate kamufulutanka bagenda kuwerekera mmoloka za mpaka kyokka tokuziika talabikako nokenywa nnyo eyo sijja kusobola lugendo luwanvu kyokka muze mpaka tagiwulira era Sheikh Umi atugamba nti oba nayo mmotoka tosala solati subuhi mb'omuziti guli wala olemuuka yaki ekyakuguzisa emmoloka eno eŋŋendo empanvu ziyimpawe olina okusooka okuyimpawa lelwa ibaada naye emmoloka ya haji terirabikako ku muzikiti kujjako ku yiddi mugiraba kati emmoloka aba tebaza kyengera kya mmoloka erabikira mu bintu bikyafu kakati ate agende nti omunaku agumiikiriza mu mbeera eno Allah gyamutaddemu ey'obunaku omugagga oli ajja kuba wa bbeeyi nga yeebazizza ekyengera kya Allah kyamuwadde ng'akozeseza empagi emeka bw'ajjako emu khalas aba out emu yokka wadde ebbiri weeziri ye kati ojjeko eruwa omunaku ono era naye agenda kuba wa bbeeyi ebbanga lyanaamala ng'alina obumativu n'ebyo Allah byamuwadde n'okumanya nti Allah tabaraka wa taala andaba era si okumpa oli byalina nandikola bw'ati n'obuteekuluntaza kubanga nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam atulaga nti abantu basatu bakolimire airi mustakbiri mwaba basatu naga nti n'omunaku eyeekuluntaza lwaki omunaku eyeekuluntaza akolimiddwa okwekuluntaza mukumanyi ye munaku watakabbulu yeragalaga asosola ebyokulya tolina sente zigula kanyama mbusire masavu
nga ne balabye ku kanyama bwalumu nnyo okalaba kakaki bwe mutudde mu lukiiko muteesa atala okulinyirira bagagga yekandagakandagaawo n'amanya obuzito bwe. lwaki omunaku eyekuluntaza nabbi swalla atuga nti Allah yamukolimira ebyandibadde bimuletera okwekuluntaza tebiriiwo ze sente, era bw'olaba ng'omugagga nga yeekuluntaza omulekiranga mu kagaapu kubanga sente zizimuwaga, sente zikola ki wadde kiri haramu okuleeta takabbulu ku bantu, naye omulekerawo kagaapu ako nti bambi sente zino zimuwaga, tulaba atambula agaziwa yenna nti sente niyo osanga omunaku olugulagala dumalayo naye talina zigula capati nkono giri eri bwe giti, engatto yonna eweddewo. Kati nga bavubuka balaasiraasa abo akulaga nti wakabi nnyo naye nga temulimu zakulya gya misala. Ekireetera omunaku yeekuntaza omukolimira akolimirwe ebimuleetera okwekuntaza tebiriwo ze ssente, kiba kitegeeza lwali zifuna mujja kulira ku nsiko. Kati era babalazeeko nga tazirina, kati mulinde azifune, mulaba mukyali bantu mmwe. Kakati n'omunaku Allah tukiriza obwavu kiva mu kuba nti tatambudde ku mateeka amatuufu galina okuba nga amanya okusiima ekyo Allah kyamuwadde n'okumatira n'ekyo, era n'okuba nti mumativu. Ekikulu kumatira ti Allah wange yali andaba n'atampa ebyo, era mumanyi tanneerabiranga mu njogera z'Ekiganda nti waffe muwe yatwerabira, takwerabiranga jama ayinza okwerabira kati bwakwerabira bakyali Allah. Ekyo ekitendo tekiri ku Allah tabaraka wa taala, ekyokwerabira kiri ku ffe abanadamu abanafu. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.